wanje katonda wange yali mu karantini vayo kumane kenzo wanje wanje ebili samusuza nyine ekintu kyenjagala okukusaba olabe ekigambo tribalism mu luganda okitegeera bulungi busosoze no that is discrimination naye tribalism kwe kukwata abantu kati nga bwengamba nga kati Kenzo nga bwolina business n'okwata baganda bokka bokka nga baganda bokka n'obawa emirimu kakati nakulabye statement gye bakutte gye batadde ku kusimba nga bagamba mbu bagambye mbu bwe tuba tugenda okukola ki okutuuka mu kulonda mbu ab'ebyobufuzi nga baleete tribalism kibuuto statement gyeyagikoze kituufu nakyogedde njagala otegeere kino muto wange nti pulezidenti Yoweri Museveni ne komandi ye eyamagye eya UPDF enna abantu abasinga bava waabwe minisita wa education mukyala we minisita wa finance byalasimanya byabasaiza simanya byaki noyo bahati bonna bantube otola siyadumira polisi sabiti yadumira polisi owa prison ow'ebyokulonda kati gukenze bw'oba osazeo okwogera ku bintuyo bw'oba osazeewo okwogera ku bintu ng'ebyo ebyo byolina okusooka noadressinga bwoba osalawo kyovola nze nakugamba nti ebyo ebintu tobyeyingizaamu kubanga biwanvu edi kandi kati obuzibu we buli olaba kojja waliwo tutanategeeraganira waliwo nze bwemba njogera sibyogera nga muna byabufuzi anti oyogera byabufuzi Kenzo nanti ebyobufuzi byebino omuntu okukeera enta n'agamba mulonde gundi ono otajja tukolera bino bijja kuba bwe biti oyo aba ali mu byabufuzi nze ndi muyimbi ajja sente mu buli wantu nkoze ebivulu buli wamu sente zenyina nzije mu bantu ab'enjawulo tribes ez'enjawulo nze gavumenti si embezezaawo kakati ebyekyo ebya gavumenti byekola its none of my business campaigni z'opposition zekola okugenda mu buyinza its none of my business where is my business nze buli we bankubira essimu ne bambuuza ekibuuzo nyina kukiddamu nga bwe nyina kukiddamu wabula sikiddamu nga munnabyabufuzi okukwetoninga gavumenti nkilwaki abantu abo bwe bali awo kisoboka but when and how owulira naye nze ng'omuntu ndiwo okupromotinga bwa sseruganda kubanga obwa sseruganda ye position mwendi
omuyimbi ayimbira buli muntu. Sisobola kwogera kintu kyonna kyawula mu bantu. Ekikwatagana n'okuba nga twogera ku nsonga ezo tulina okuba kati nga tuli ku political talk. Nfuna bulungi. Obungi political talk eyo twandibale tugikozesa nga tulina eddoboozi eryawamu. Owulira? Naye Honorable Kyagulanyi ye yasalawo ye full spirit. Owulira? Ffe bayimbi banne ab'amaanyi ayagala kutukakasa, ayagala kutulagako. Wano recently wadde kamiliyoni yefulafula, kamiliyoni yekola biki? Walabiki yamukoze? Owulira? Najja okwegatta ku people power mu mirembe, yewaddeyo, n'agaana omwendoosinga, ate n'ayendoosinga bakabako. What does that mean? Nesawa yaleero tannamwogerako. Byeyankola biri bye nagamba, byennyini byali mukola n'ono. Owulira? Ffe atulaga mbu waakabi, ffe tumwetaaga na twetaaga. Ate wadde eri ng'agira ati, okitegera kwoza ffe tuli basiru. Are we stupid? Namusindikidde voice note nze kennyini. Ne muka munnange nno twandikwataganidde wamu ne tukola ebintu bino kuba sikulinaako buzibu. Naye abawagizi mwakola meeting ne mugamba nti ba frustrating. Eyo meeting mwalimu abantu bange ne bangamba. Ne muka meeting yaliwona yakimanyi. Voice note yagiwuliriza yagambye giddamu. Kati omuntu bw'otyo gw'oyinza okukolagana naye. Oyinza okukolagana naye. No, Kenzo olina ekintu ky'otamanyi kubanga Kenzo jjukira tuddeyo ku by'obuyimbi. Lwaki ffe tubeera abasiru ye n'abeera omugezi? Are we stupid? No, Bobby tannabeera mugezi. Nze sijjamu Kenzo mwe mwenna mwenna muli bantu bange. Bobby, I can tell you, president wange. Naye kati kyenjagala kujja musooke mwogereko ne Bobby Wine. Mugambe tatuyisaamu maaso. Ayagala tumuyambe mu kampeyini yenu. Naye ffe atusuule. Gavumenti etunyige ng'ali eri aseka. Bw'aba ayagala tumuyambe ajje tukwataganire wamu. Gavumenti nga gw'esinga okunyiga Kenzo mu wano mwali muyimba ye musajja wattu nga tayimba. Anti kankubuuze wali oyagala tukoleki? Ensonga ze zaffe pulezidenti. Nze nakeera enja ne bamukwata n'ennyimba ennyimba bbiri nayimba biwoobe n'ennyimba volongoto nga mulwanirira yakayimba mmegezi nnwanirira bwe nabadde eggundi yampeereza yadde emitwalo ebiri ezingulira emmere yazimpeereza oba mulowooza ffe tuli basiru. Weetaaga okugenda n'okwatagana ne Bobby Wine. Sisobola kugenda kukwatagana na Bobby Wine nga ye tandaba mu valiyu ssebo nange ndi Eddie Kenzo. Owulira nnyina abawagizi bange nkoleredde erinnya lyange ndibonaabonidde. Bw'aba amanyi nti nsobola okugatta ettoffaali ku kintu kye abeere omuntu omukakamu amalala gaaki? Bobby Wine talina malala wano. Nze amalala sigalabawo mwerabe. Togalaba lwa nsonga omukwano gukuvuganye. Love is blind. Kenzo oli muganda wange. Nze Kenzo however much. Nze kojja siri pretend omusajja oyo yanyiiziza nze yanyiiziza. Alimu kwefuula mugezi bw'ati. No, going out. Omanye ebintu omanyi gwe position ya Bobby Wine waliwo gibaddemukko. Nankirabayo Bobby Wine ebbanga lyonna nze abadde muntu wange. Nga waba alina kyayagala mwesizeewo akiŋŋamba. Nayimba ennyimba ezinyigiriza gavumenti nga siyandagidde. Okitegeere? Teyandagiddeako nti genda oziyimbe. Nze nakwatibwako ne ngenda ne nziyimba siri musanyufu. Gwe Kenzo n'embeera eriwo leave alone tujjawo Bobby Wine mu kifaananyi kino ali kyona kyetuyinza okukola nga liida yeefudde waakabi twandibale tusobola okukikola nga tulina eddoboozi eryawamu naye kakati bayagala tulaga mbu tuli bafala ye mugezi bwagireti bwakukuta enaayogera naawe mu inbox enaagenda eri enaate No, kati Kenzo njagala kubabuuza industry ya omusajja ono yajja n'agikola ki? N'agireidinga. N'akwata bebe kulu n'amukola ki? N'akwata kamiliyoni n'amubuzaabuza. Mayinja wuuyo. Ekintu kya Bobby Wine kitegeerekeka. Ekyani kya bebe kulu. Bebe kulu kubadde ye mukulu muwagizi w'eryaleero.
Kadiba Mukuru is a politician who has done a politics alimu family, Chiamu Musayi. Ulia. Bebe Kuru is a politician. Family yu naya ya kufuzi. Kubira mbaja jabi. Ulia. Tuena mungu minya. Kade ya sala uku wakina Museveni. Echo si chivi. Nesi singo Kuru chandiba dewe chiti. Nchifabana wa getu tu njigilizi. Werena kuya fetu jimanyo. Mpuna. Nzevi ntuki wandabi nkozenga njigiliza government yeno. Simu muandagira. Echo chinga kata kwa kuwanze njine na kuya. Nenate mwemuna dao ukunda gambo mwemuliba akabizde jimu sizi. Wallahi I'm not stupid. Njaku wakira Museveni. Atenja kuhiwa uo mubili. Atenja kubali mesa. Ah, echo Kenzo. Kenzo iye gena kubela. Kwanza kubu wani tana. Nze kubu wani kambuli kujaze. Jimu njini vu. Kubu wani tana namba nga kukula mitu bia nkwa. Kakati. Tuse nkuze njina. Uduwe ibe mitu bia nkwa. Ali esawa ya liru. No mkubi no msindi kila message no mga mganda wa mtie. Waliwe chichamo chikenda maso. Netu soke kutijie mdiru. Naga mna upiwi nga nata kudanamu. Naga nilo kulipula inga. Kenzo kankobuze. Nzo manyina kwa madio. Ugolo. Kati omanyi problem jetulina. Bobi wa ini kati walia suka uwe tu. Kati awaneta loze. Awaneta loze. Waba wakabi nyo. Tukirizabe ili wakabi. Awaneta loze fatuleke. Bukato subora kudiri inga na angi. Ngondabanga kanake ngondabanga taina ya makuru jenga waleka nze chenku kingirizo chimanyi the last mistake yogenda kola Kenzo egenda ku destroy ingira career yo boliva yo public no announcing sino chikugamba koja petwani ngirizo bwa government ene tunyigirize banga donna kitu kikumira obasimba Uganda ndeke kasanja kuyimbe gine. Uwaba na ya kala, bapangi lulu kwenfe, manyenti mfudewo. No, hati. Nenze sakala kama mwiro. No. Nze ndiye dikenzo, nze nekole deni nyari anje, teri ya mnyandi yeko. Uwida, bubu wani muwanyi wanyi, mubura andi nze, njoke denga kwa ya nyamba. Nze bubu wani tanyamba anga kuu. Nyevi wenavye njoke la, mba denga njoke la kumwibi mbisa. Asoguro kune irinye dene. Kati nsovieri. Nye ya nyandi. Kati gwensovieri lulu. Gwensovieri wano, yira gaa. Uchisegira, ye fulambu ate ye wakalinyo mfeta agala kugera nafe simanyi ubaha agala tukuli tutia kakati kati gwenga kwenye yungo wano kugera babasa kudo kuwa ugunde kawako nabu waga naga kukura hati ya kweze kamilioni naga no kwendo singa kamilioni esawa ya leo gendo kewele kukustiedi ulida gendo kewele kukustiedi mtuwe mainja kwa ya vude wa Bobi Wine edi mtu ya kutechi panancha mainja nga betu nulidele Bobi na gamba uba ya ugede chao nga chao sosozi na ema simadala mainja kwa haba vude ni na amba ni mkofira ya re techina chito ngera kufiko bawa ate omuntu atula ne Bobi Wine mu motoka bwaba ugede chitu chitegeza Bobi ya sosozi defeti tulibana batu eyo sikuli choti kanjikuwe mbeze nao tunuzile chifana nchi nchirine chifana nchirina edhi ya chimperezi wama inje ya kule nsubi wama inje ya kule nsubi ya jiku la mfuna na hitu suwa kunga ambanti ata vude ya se nchi atime mumukaka neko atime utandiku kumuku la mwe mkwe uulila chindu chona edhi mtuwe chaba postings Bobi Wine yaba chidiye mabika uyu uyu mbweli sori ya mkule wadugala we waraba nawe mpulu gero ndu chitegeza achi mga gotu le mmoro kane Bobi Wine chite chifana what does that mean Bobi Wine yata lale kenga haba imbi mwonaba nena mbasanyi zao habere spiria bana mwine ntalo za mwengaba imbi nze kati ezuzesu jaku ingira mkubanga na hechi ntu chakumili ya mzungu mzita fayaka la kule kanga tunafuiza uzatuli basi utetumulaba no batuwasi wa kweza teko ate gori mubali ya mungwe mwe government ye bali obubi eno industry ya mwe government ye jimazeo Bobi Wine wabasa zewa mele leader kujia nabe leader hulida leader taba wato leader taba munangwe leader taye gurumiza leader ate kakutaka na ugera naba ndu naba ndi ababana mainja ze ye wadea yamba denko fila yu akwendo sinze gweno mnota nuko mkuba
naye ate awo yamukubye atya bwe yagambye nti awo yamukubye oyo omwana tasobola kwogera kigambo ekyo nga Bobi Wine takimanyiko kubanga atuula naye mu mmotoka tuleme kukukubikirira. Wulira, wulira Eddie Kenzo, abantu bagenze kati muganda woyo Chameleone. Chameleone nno kankunyumize nno gw'okyotamanyi. Chameleone oyo gw'olaba, Chameleone ali endorsed by Mao, ate Mao project ya Museveni. Bobi Wine yenyini yakwata ne endorsing abasajja balatifu Sebagala. Owulira balatifu Sebagala balagala gadda Bobi Wine oyo yepisa ebi mu kalulu akaggwa aka MP baagala n'omuyambako. Owulira neffe abamuyamba atayagala kutukyaya bantu naye Kenzo kati nze kye nkusaba kiri ekintu kimu nga muganda wange Kenzo tubaddewo naye nze nkusaba kino wallahi ogenda kukola ojja kuba nange ojja kunyiza era kijja kunnuma nnyo ojja kunkyawa era kijja kunnuma nnyo neze ekyobamanya siri kukyawa nkwagala nnyo obulamu bwo bwonna nanti kati bw'oba omanyiobaa uganda bonna bankyawe sijja kufaayo nja kusenguka ngenda va mu uganda ngende mbere mu nsi endala naye saagala kamanyiiro nze mbonyebonye n'erinnya lyange nayita mu ttanuulu saagala kummanyiira andi kati gwe byonna byonna bikole naye nze kye nkusaba towagirangako Museveni tovangayo mu pabuliki noandi kati wulira ekyo kyoŋŋambye ogambye baleetere miliyoni lukaaga mu kalulu akawedde lukaaga n'endugaana oyo musiru Bobi Wine yali azimpaddeko nga muyimbira ku bwereere nekyalenga najja nenyimbira bwereere naafuna emiliyoni nga 8,000,000 nesimusaba yadde 10,000,000 lwaki abantu tebasiimu kati Kenzo kyoyina okukola gwe funa meeting ne Bobi mwosotinga ebintu byamu ate nga wuzo musindikira zimeseji taziddamu ayinza okuba nga ali bize kati omanyi musiru lwaki yagiviwinze n'agiraba nzomanyi dona umanyi faba bela ku internet lwo twakoma okwogera ne Bobi Wine bino ebintu ebyaffe tubikola voluntarily tubikola la Bobi Wine nsaga nkumanyira nsaga bati kino kimiti kenzo mukube kenzo mukube okimugambye kimunange meeting eyo yatula endanga bwe magenzi sikuina ko buzibu naga nokuddamu kati gwe kiki weetaaga mu Bobi Wine in case kubanga musajja wo mukwano gwe si kye weetaaga ku Bobi Wine oba kiki mumugambe Kenzo si musanyufu mumugambe Kenzo alowooza oyagala kusuula bayimbi banene osigalewo wekkanga weegiriisa lwaki tokolagana nabo bulungi lwaki yagaana okwenda osinga Chameleone lwaki mpuliriza lutaaya muyimbi munene lutaaya yagenze wa Bobi Wine n'amulaga obuwagizi Bobi Wine yapostinzeeko lutaaya lutaaya omuyise mutono ngaate egaseeko ne mukyala we mulamba n'apostinga bakabako amula kojja bannaye nze njala kukasika essimu yange ekikube ku kisenge yatike Kenzo omanyi kankubuuze tulina ensonga zaffe tulina amaka gaffe tulina bizinensi yaffe nze mbadde nkusaba Kenzo ebintu bya politics tubitsoke tubiteeke ebbali gwe Kenzo nga gwe Kenzo erinnya lyo nga bw'oliraba anti kati wulira Kenzo nze nga akuwa ku magezi tulina ebintu bibiri okitegeera tulina obulamu bwo gwe nga Kenzo n'abaana bo ku bulamu bwo gwe Kenzo okusooka Katonda wo mwemuli bategeevu n'engeri gye mwogera muli basajja bakakamu naye atuuli yefudde ng'oba kiki Kenzo nze sijja kwogerera Bobi Wine kubanga Bobi Wine mulabye mukulu Bobi Wine pulezidenti wange gwe nakkiriza naye ate kankubuulira buli muntu yenna yena kati Kenzo waliwo abantu naye Katonda agenda kubeera mukulembeze ki atandisa okweyisa bwati nga tannaba nakulinnya mukulembeze bwanatuka mukulembeze tetuwanganguke era nze kankubuulira kojja Bobi Wine bwanaafuuka pulezidenti ngenda kuva wano ngenda kuva wano tuwulira wetakulabeereka naye tosobola kubeera na muntu bwati
Urabo baddewo nga Museveni wali kati ate Museveni yatukoze eki Museveni ya dunia abonyeza byatubonya abonyeza naye talinga Bobi Wine ya kulagira ddala mbu asaagala kumanya no Bobi Wine si agenda okufuga eggwanga yakugamba nti agenda kubeera mukozi waffe Mungira kwa mkutu wangu. Iye bwati. Era definitely wetu tiyo. Gulowoza duwati fetu tadewa mubili. Nze kenzo labi bintu yuwampa andika ke Uganda. Ochivulida. Gulowoza mbiyo. Nze okusoke bintu bino sivikoli ya Bobi Wine. Nze mbikoli ya nganze kenzo nganze. Na haba siramba nange. Nima na Uganda ba nange. Banta deko obu yekera. Neguo chimanyiti ili muyekera. Nalimba deko omu yekera. Obisegera so kenzo nze kye nkusaba please mbadde nkusaba ebintu bino ngekoja nze kangulye kye Bobi Wine waba ayagala kwefuula wa kabina ffe tujja mukakasa ekyo kifuba olidde kiwedde mpozi mmwe muyine naye ekirala kye njagala okumaliriza nakyo kenzo wulira kino kye njagala okugamba kamiliyoni muntu mukyamu nnyo Kenzo kino njagala kukikugamba. Kamiliyoni muntu mukyamu nnyo. Okiwulira. Naye Bobi Wine okusirika kwe kugenda kumuwanguza kamiliyoni. Kamiliyoni tamanyi wawagwa. Apapa nnyo. Ate kamiliyoni talinga gwe. So please tolirayenga ku kamiliyoni. Tewezi. Kamiliyoni muntu. Ate kamiliyoni zina temwagaza. Neezi kankubulire. Bobi Wine kimukakatako. Gulira. Bobi Wine kimukakatako. Okuliko organizing kamiliyoni mugubibo bagulunji babaso bodo okuliko organizing abal chief abamu iso bubi Bobi Wine yakwate kubo na agende wa latif yakwate kubo na agende wa besi jene ye besi jamu amuliko besi jamu liko aha na agende wa latif na yu gira ni latif na mga angenda kwe simbecha dondo latif ya mungi no walinga so ulira nga yesu tude No, same applies to Nambozi. Ne Nambozi ya musaba sente. Katiba Nambozi beba saba. Bobi Wine ya situ kanagende wa Nambozi. Ushuhuli. Mwene, Kenzo. Kubira Bobi Wine ya situ mwagerezi. Mwene, Kenzo. Mwene, Kenzo. Mwene, Kenzo. Mwene, Kenzo. Mwene, Kenzo. Nenji fuwadinga Mikwaini. Nenji fuwadinga Joni. Nenji fuwadinga Bonawi. Chika kubaba kwa nubani. Never number such a movie. We don't know about the Tumuku, but a trail wound yet. When I had Muku to be my direct. Abana with Sawyer on the nominations in Nigeria. But in the campaign, Yakulon Dabali Balala. Umukoto Kotaku said it on Dom Tanzania, Nolikamuno, Norondom Nigeria, Nolikamuno. Nakoya, yes, Baku take Paranja and right take a cross. Kiri mkutambula ku social media za people power. Na Afrika bino byonsonga za Uganda. Kati za Uganda kiri ku kwedikenzo ekeno wini ya fefe na. Wano baga na Uganda cranes bamu kano ibire na mbono. Na gamba abantu bagenda okwagira Uganda cranes. Oyo mkulembeze eki. Eti tunaddamu naye Allah, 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 Allah,